tuina che tukujeko wetu kukuti amasimu ameka abiri diri limu gari ya abiri edala liliwa it's the one you gave me one another one is where you get Raymond, I have only this one. There are two phones. On Raymond, you check yourself. Atebyo ebyomukulu Godfather Bulijjo byeyongera okutabuka gwe yafera obukadde ekinana atenga nkuba kyeyo naye yeyongedde okumusako akazito abomukulu General Museveni atebo ate babaddewo kumweyimirira kusobola kubanga bamutasa omutwala eruzira PROJOURN Media kade kabaka maulire era nga Bulijjo ate tuba tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Omukulu ono azze alagira ddala saidi nti NRM ate buli kimu ekimumalira era teri muntu n'omu ayinza kumutiisatiisa. Era omukulu ono azze awabula bannayuganda ebintu bingi nnyo tuzze tumulaba ku mukutu ogwa TikTok nga bwa defendinga Muhoozi ne Museveni era nga bwatyoboola ate Bobi Wine naye ate abasajja bennyini bazze adefendinga kukakana abantu baabwe be bamutaddeko obunnyogoga era nga akatambi bw'okalabye yatwaliddwa ate mutu ate mukomera asobole okubanga era bajja muleeta mu kkooti abenga awozesebwa ku misango egimuvunaanwa era nga birimu okubanga yafera nkuba kyeyo sente ezisukka oba eziri wakati w'obukadde ekinaana ate mu mbeera eyo mu ngeri ayo kubanga nti yazimujjako ate waliwo embeera ey'omukwano eyagala ate mutu babeere n'embeera ey'okutegeeragana ye n'oyo nkuba kyeyo naye ate simanyi buzibu we bwavudde kukakana nga tebakwataganye bulungi ate mwatu nkuba kyeyo nabiteekamu poliisi. So bye by'omukulu Godfather katwetole mu katono tukomewo tukuwe updates.